I'm Idris Lubega, President wa abazannyi ba film. Sebo oyanjulire abalabi ba channel eno. Hello, Nze Lubega Idris, President wa abazannyi ba film in Uganda. Awagite Screen Actors Guild, profession body etwala abazannyi mu ggwanga Uganda. Of course kusawa zino nti bakamala okugula industry ebintu tebinnaba kutandika kuba nti kibuuminga bulungi okutambula, but emirimu gitandise okugulwawo, bangi batandise okushootinga, casting calls zifuluma bulungi nnyo zitambula. Kyenkakasa nti mutuufu tugenda kutandika okuba nti tukikola. Fenga abazannyi tugezezzaako okukiwanika okulaba nti film industry eri waggulu era abazannyi batandika okukifunamu kuba public etandise okubuyinga in at least kati nga balaba nti projects zaffe obanga bannayuganda basobola okuzaagala n'okuziraba ekisinga obukulu. Mpozi n'okuba nti tuli wamu ne Kampala Film Development Foundation tugenda kuddamu Film and Culture Week egenda okutandika by January ono okuba nti tutandika okukola mu East, mu North ne mu Central. Tugenda kuba nga tukikola then tulyoke tumalirize mu Central ku National Theatre wagenda okubeera ekyenkomeredde wiiki esembayo mu May ebeera final. Tugenda kuba nga tumakinga sure nti projects abantu zebakoze at least zibeera recognized, market egenda kuba nga eggulwa worldwide. We have publishers abagenda okujja on board, tugenda kuba naba exhibitors bagenda okuba nti balaga props, scripts eziyinza okutundibwa. We are together with UNCC oba Uganda National Culture Center, UCC, Uganda Communications Commission, Ministry of Gender tulinayo, na American Embassy oba American Mission or naddala cultural attaches. So omulimu gugenda kuba gutambula kasa nti mugenda kukinyumirwa. Kati omuzannyi wa firimu gwe president we omugamba ki era subi kiri omuzzaamu nga gwe omukulembeze kapya kikosa omugamba koyinawo? Okay. Mpozi omwaka guno engeri firimu gyeri nti ekuze, omuzannyi wa firimu nnyinza omusibira entanda okutandika okwekolako gwenga omuzannyi. Olina okuba ng'olina endabika yeteekeddwa okuba nti esobola okukuteekesa mu character esoboka. For example, omuzannyi wa firimu kati tutulina abazannyi ba firimu nga tugendako mu gym. Omuzannyi olina okugendako mu gym n'oba ng'omubiri gulabika bulungi. Naye waliwo bwe tugamba weeyambula essaati mu siini eno obeere mu sleeveless naye ng'agenda okuteeka akabiri ebweru mu butuufu ng'alinga omukolimire. So tulina okuba nti abazannyi tugendeko mu gym n'otereezaamu ku mubiri kikulu nnyo obe ng'olabika bulungi. Anyway, two, olina okuba nga buli kanaku you do something on the development of your character ng'omuzannyi nga ggwe nga actor. Kiki kyokola ekiyinza okukuyamba okusigala mu shape, ekiyinza okukuyamba okuba nga atiwo akula? Olinayo obumonologue bw'okola, olinayo obusiini bw'olabye oba oliawo nga yes mulala yakakoze mu firimu endala naate naawe noyagala okakolemu olabe expressions. Use the mirror to judge you, olabe oba kyokola kyekyo. So buli wonoobanga buli kanaku olina something you do. Olaba omuzannyi w'omupiira buli kanaku akola training, buli lunaku akola training nalyoka avuuka omuzannyi omulungi. Kyokka gwe omuzannyi wa firimu olinda lw'onoogenda ku set buli kanaku olina okubayo akantu k'okola nobe kaba katono katya kakongera okuzimba atiwo olyoka ofuuka omuzannyi omulungi. Bajja kukasitinga don't mind. Gwe kasita onooba nti oli mulungi omu yajja okugamba abalala nti omuzannyi oyo mulungi, ensi eryoka ekumanyi ate olyoka otandika okukola emirimu egyakabi. Kati waliwo firimu ebadde trendinga ku TV emu, obadde musajja w'amaanyi nnyo. Twagala oyogere ku mileage oba kiki ekugasseeko nga gwe omuzannyi wa firimu? Baguma nga seri ebadde etambula ku Top TV. Kyenyinza okugamba nti nze kingasseeko nga nze ekisooka nga president nsobodde okuprovinga omuzannyi yenna okumulaga nti omuzannyi bwati bwategeddwa okuba. So ndi exemplary now era ndi omukulembeze ali exemplary gye bali nti nsobola okuyimirira, nsobola okukola ekintu nekivayo abantu ne baba nga bakuyaayanira. Olwaleero I think I'm one of the #1 celebrated filmmakers or actors in the country. Nga n'omuntu wa bulijjo ammanyi, n'omuntu wa bulijjo bwansanga ayagala afune nange selfie, olaba nti yenyumirizaamu mu art waffe. So ndaba nga eyongedde nnyo milestone mu ku talent yange olwaliro okuba nti abantu bammanyi yonna gye mpitira n'abazannyi bennyini kati nabo nsobodde obaprovinga nti yes I'm their leader and I can make it. So it means you can make it. Tuyanza nnyo sibula omuntu waffe Njagala obasiibula nga Lubega Idris, President
ow'abazannyi mu ggwanga Uganda tujja kuba tubayita ssaawa yonna okufuna zi workshops ez'enjawulo n'ebintu ebiyinza okutugasa. See you. Bye bye.